Nani gani ndi muna kuwa kuna yate ndi musa njiku kuwanga mula zeti mtu wangala. Era kuseno kujamu maso wano, uraba kanda wangeba no, abaze, abasinga kumwete mutela kundawa, na ye, nasenga, mumifo bibiri, nasenga Kampala, nesenga ne Kalonga. E Kalonga ninayo mulimu, ate Kampala ninayo famiye, obama fa. Nolecho, nina muganda wangeo no wamuita kwa mureke ya mbala, wanchima wangaze, yeyase nza kurusozi, esanji, kuwe masaka. Awamanyi esanji, obewe masaka, waliyo obunala. Onomami enyumba ye, neyange, zibiri nganyi. Era musomesa munange, mutendeke mukugu mwebaza nnyo olw'okujja nina muganda wange ono naye bamuyita John musajja wa buvunaanyizibwa akulana wange ennyumba yange gibiddeyiye bazze okulaga omukwano gwe balina gye ndi ate nga mbadde nkyali mupya mu kitundu kuba mazeeyo emyaka ebiri gyokka n'olwekyo ab'oluganda bataata bamaama ndi n'abantu bano ntuuse okujja okwogera kubanga bwe mbasibye eno ndi mu mikono mituufu ne bakwano bange bano ne baganda bange bafuka mikono gyange mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okwongera okwebaza taata ne maama kubanga nyinza okutafuna mukisa okuddamu okwogera taata ne maama ababadde ne muganda wange ono okumala ekiseera mu mbeera ey'okunyigirizibwa naye nga wa mukwano nnyo gye bali ate nga nawo ba mukwano nnyo gy'ali ate nga naye atwagala n'olwekyo nsaba maama ne taata mugume ate n'abaana batebalera taata nange taata wamwe asikaddewo nga mukama ye mugezi waffe mwebale nnyo mwebalire ddala Yes. Yeah, okay.